netonda olw'obufumbo buno obw'okubiri bwe nayingiramu era omukyala Lukiya Ntale nkusaba onsaasire onsonyiwe ensobi gye nakola nsaba Mukama Katonda akuwa omutima ogusonyiwa sisobola kukaka kubanga okusonyiwa kitwala kaseera ate sisobola kusuubira nti ogenda kunsonyiwa mbagirawo kitwala kaseera naye nsaba Katonda akuwa ekisa mutima gwo onsonyiwe mukazi gwali ku SB4 Media nkuwoninga togezanga kukozesa obusiru bwo n'olwo okuba bakuloze obeeranga kakategera kubanga eddawi n'olwo aligenda okukwata omuntu asooka neyenyamu naga nga ninga omulalu ng'olaba owuguka togezaako okubiramu jjawe essimu oba okuweereza ekintu kyonna nti munnanga ensaba onsonyi olw'okwagalira omwami wo namanya kye kiri kyonna kyonna Lukiya nti kyakuluma namanya kyonna kyonna kye kiri nti kyakunyiiza The same time owebula Katonda, Katonda gwagamba nti Katonda yamukuwa. Ate gw'owebula ogamba nti ate munsonyiwe Katonda yangambye nzire munsabe neetonde. Katonda alina byayogera n'abyejjusa. Naye ogambye nti Katonda obadde naye ng'osaba. N'akugamba nti Judith ddamu weetonde. SB4 Media, Fina, Tuggussa Enssonga. Why Dubai? We're going to Dubai. Paka ina gamba ba ni baga kansa we na muvisa. Ndabo wa na bawa. Tichinti kansa we na muvisa. Eh ya. Eh Germany. We're going to go embassy ni baji tuwa. Ngatwa ina ata bank statementi, ata kapapula kuna, ata kachi, ata kachi. Bakubeshi jitewa dakuno. Kizibu, sikakasa kizibu. Nali ebulenga wale wakabeke kuwampa ne mmira. Nakuze ntu bitambula butambuzi. Nomulo dere kuchita na bamusibule. Bamusibude. Tusabe tugende tusabe. Naye utagenda kufa. Ali si wako. Si wako. Si wako kufa. Guli so just them kumubanga. Mugomugana nakukuluma. Eranze. Eranze si kyasobola. Kugamba ali ati obulwadde. Yes, nari nkuno nari manyi nti. Yana ngenda kubuza mami oyine kugomesi eya bulaka nengamba anego. Ngakala ana jambale obanze jegendo kwamba. Njitunga kumacha kusawa tanu nganjambadde. Nengamba go tunda. Njitunga kumacha kusawa tanu nganjambadde. Ali katika asura ne katunda au. Nakapira baka mujomo kicho. Asura ne katunda au. Oyo kati omukadde. Omukadde enabwa aweza emyaka 9. Kinana. Anaji wezo wange muto. Aringa mwemeka. Kaga nga mwebili. Ha, choka esidu. Tamuda muku tunenyabwe tulimbe miaka. Olamende dano muntu ngono. Aringa gambu jeje wagenda kera kumachafu no mulezi. Kati, fabacha arimwe mwenye, hizo kogere miaka juu. Na mubuza jajo ine miaka. Nga chaji jukira. Na mubuza mkwemeka, nga bagwejija. Nga chaji jukira. Nga mwebija teko yakoma. Teri kweyongera yu. Nga chaji jukira. Aba abantu baiza weka tuogere kubantu wabo. Omuntu omukulu kasita atuuka n'akaddiwa. N'akaddiwa n'ogamba nti kati omuntu ono akuze. Takyalaba nsonga, takyalina muntu gw'abeera naye, akwerabira gw'ayise namutebe ku makya, lya kuyita nakigudde okitegeera. Mpitako kifene. Aha. Kifene ekyakula. Yes, bw'abanga alina. Obusobozi obumuyisa mu kamwa okugamba ekigambo nti Mukama Katonda nsonyiwa byonna bye nakola myaka gyange egy'obuvubuka. Mukama Katonda nsonyiwa abaana bamwanyinaze be naluga. Mukama Katonda nsonyiwa abaana b'omwami wange mu bufumbo gye nnali nfumbiddwa be nasiraanya okutuuka okubabuza emirembe. Nsonyiwa bannayiba be naluga. Nsonyiwa ebikolobero bye nakola. Nsonyiwa ebikolobero bye nakola oyo okkirize ogaane
Katonda amusonyiwa. Kubanga ekisooka abata kyaina budde bwaganti agenda kumusawo. Ekyo kubiri abata kyaina budde bulowooza nnyo kugamba nti ha ina yoyo okitegeera aba yakulanga obulamu bwa butadde mu Katonda. Ngakyalowooza ko kimu kyokka kufuna amata nedda ate ebinyawa bikuladdi abo baba kyali balogo. Eriyo omukadde nga ye ali kukyalawezza emyaka nsanvu nga ye olaba nti yenyiga mu bavubuka yenyiga okumanya ekivudde wa gundi wekitegeera mwala gundi yazze ha maama bagaggawala yaleese eki fetwala balabadda nekajja nga kanuuguuka kati nekakyamawebale nekatuula we katudde bwe kati tusanyisa okulaba okyanzijjukira maama ategwe okyanzijjukira kwonna kabunya ebitakaba kakyali kalogo wakulira mukyalo olaba mukwano gwange omuyanyumiza yagendanga mukyalo ewaabwe nga bamuteega watababuuza nga bagende waabwe ngatatubuuza yeerabidde ate no weewuunyi si ngatatubuuza ne bwobabuuza naye ayagala asituke ajja kulumbe sebunya omanyi onzijjukira onzijjukira mutatujjukira kale nzaani nteeba bw'otamuteeba omuntu gw'okoma okulaba ng'olina emyaka 12 kati owezza emyaka 45 ayagala ojjukira oli bana bagende bulayo olukomawo abagende bulayo olukomawo bwe baagala okumanya nti yagulawo ettaka nti yakola biki nti azimbye kati obwo obukadde kadde obwo bukyali mu modo obwo bwe busiranya ebizimbe bye muzimba ne mulekawo ekisenge matutereko nesenge kyabagani yate akakubo kali akali kagenda kuluzi maama omwana yakapetense konna konnaka akalime maama akawogonjodde maama tulina we tunaayita oloma yajja kuloga ng'atandika gwe mwasoma naye muzzukulu wange okyamujjukira mutwaleyo mutala w'amawanga nemukola mwenaebyo si kumutwala ne mitala w'amayanja aleeta muzzukulu we gwe gwe mwasoma naye ku byeroke mwange primary school ng'ali mu P5 nga maama Fina oli mu P1 nga be balenzi abaali bategeera be balenzi abaali ab'omuwendo abaana abalungi abaddusi ku kyalo nga wala gye yamuzimbya amatama ng'empala yandanimu ebiraka ng'ayinayina atunula ati naye okakubuza ono mumanyi amujjukira senna bude jangu obuze ku kono nawe nomukwatako omwenyinyala munyirira banamwe mwabaleka eno balabe babatunula katigeza omubuze gwani gwani nze senaburya senaburya eyeeta kyanzijukira gwe naye namutegeraza nga wakaddiwa nga walwala walwala munange mbeera batuloga dogo munange bamuloga yatumutwale wagundi nabatuba sente nebamulumika nebamujambino nebamujambino kumbe ebyo ebintu byakola byonna byabadde akola abaana ku kyalo byabadde aloga ennimiro z'abantu byabadde aloga ennyanya z'abanne byabadde asiranya byonna byayingira mu sennabulya nga saddaaka biddira mu ono biddira mu ono biddira mu baana be y'ensonga lwaki olaba nti buli muntu yenna ayina fitina mu nsi muno Katonda yamwiwako omukisa okwavuwala n'okubonaabona era chansi ze ez'okugaggawala ziba ntono nnyo era ebiseera ebisinga nze nina famire z'ofuna kati oba nafuuka na kansala oba nafuuka naki nti olina famire z'ofuna notagimalaako na budde bunene nnyo ngayo baagiroga ne bagiroga ne bagiroga ansi emu bwe baba abaloganga fitina n'omugana naye omanyi ebintu bino biddeko eri n'oli abiwulizeemunku oba okiraba ndowooza nti famire ze ziba ziroga bw'abanga ye aloga n'omwana aba mulogo ne jjajja aba mulogo ne senga aba mulogo famire yonna oli akwata omwana we gw'azadde ng'omwana abonaabona lwa mwana nga ye yamwezaira mwennyini nga yazaalibwa mu kifamire nga mwavaamu maama eyalina jjajja omulogo bw'atyo naawe maama wammwe n'abazaala maama wammwe n'abendamu abaana abiri nga bayagala abasigadde n'abaloga ekyo twakyogerako wano nti maama asinziira wano n'agamba muwala wali mu America oba mutabanyi waleme kudda Uganda
Nenga ate mutabanyi wali mu America ba mama wali mu America. Gwawereza sente amutambulire. Mama atambulira, mama ebintu gaganye. Mama musajja ngaganye okuterera. Mama munango omwana agansizala. Mama mwa kino mama nafunya musawe entwetwe kati kola woti. Yatusabye 10. Yatusabye milioni 10 nente tali ko mukira. Ngozi weereza olugira ngatuwa nebyane ebine byasiranira nebitagala kola ngabalia. Bo mugamba kenzira mujja kuddamu ebambi nnyo. Kaino nawoza magagalwa nnyo. Omubere Katoina jena kugamba nti mama Fina, nti mama ange tanjagala. Naye ate ye mama, watugamba, twagale nnyo ba mama. Kaina ogenda okebera nga mama yabonyabonya omwana. Kizibu nnyo okwasamya omwanga mama Fina ogambe nti munnange nno manye mbonabonayo. Eva ku mama wo. Mama wo yakusiba obutazaala ng'okyasoma. Ye yakusiba, naye ng'ate mama wo mwenyini ate yayina okusumulula. Kati mama Fina akifulumya mukamono enzo omwana emyaka abiri abuzi. Akalamu twawo kaine mama. Kati awo atasoka nakologa n'omwagala nnyo. Webali, nsirikawo busirisi. Gwe ne weekyakyabula, mama Fina nze nga sinalufu n'obuto mama Fina. Ng'olebe kizibu nnyo okukyogera. Oba okiraba. So tuba twogera nti eri abakadde basebo ne bannyabo. Mama ogwo otudde naye awakwegombesa ki? Taata ogwo oyina yakwegombesa atya? Dala ye taata, muli wamu naye. Taata mutufa ina kubeera atya. Ina kubeera atya. Bataata b'ennaku zino baatabuse. Nina mukono gwange na taata we, amala omwaka nga tamugubidde. Wala kasala akasimuke. Kuba kusaba. Yeah. Kuba kusaba. Mutabani oli bulungi. Nagenze mengo amaaso bangambe dwetaaga galubindi balina okumpimako. Kati ate mwami wakiri ngatunda kapati kano ak'emabega wano nfunze nnyo ate maama wo oli maama Kajoba naye munnanga ali muzigo twetaaga okumuggyamu kwegamanga buli magambo g'owulira ku taatawo ga bizibu. Oli eyogombako kale taatawo amukubirako essimu amubuuzeeko just nenga tekiriiwo. Teri kinyuma nze n'abalwadde bange bali ebweru abafirwa maama baabwe. Agama Fina kati nkufudde mama. Nkufudde mama. Sina mama, sina tata. Olusi nga abamu babaina. Nagamba mama Fina, gwe mama wange. Nakutongoza nti gwe mama wange. Nebo omala ennaku bbiri nga tomuwuliza akayomba. Ate olowooza otudde wala naye. Ayomba ye mama. Mami n'onkyawa, mami n'onkyawa. Otudde wala naye. Kati nkuba essimu yange nga tokwata. Mirundi ebiri. Kugeti nga nkonkona. Mama omutufu yoyo. Mama omutufu yoyo. Mama we yali atya. Taata we yali atya. So obulamu bw'ennaku zino, edda twagambanga era tukyogera lunyi. Ne tugamba nti omuntu bw'abaamu eddiini, ayinza okubeera mama omulungi oba taata omulungi. Kati essaawa zino kimanyi nti byavuddewo by'eddiini. Naye wala gye tugenda yo ne kasooka tuli ku mukaddo omukazi anzaala mukyala Narobo wankutumidde oyinza tumanyi nali nnyanyi mwagala nnyo maama wange gy'ali era nkwagala nnyo mukyala Narobo wasikumanyi nali nnyanyi nze namutabanyi wange wuuno ne taata wange omwami David Kibirigera naye nkutumiddeko nnyo mwami Kibirige sikumanyi naye mutabanyi wuuno nza muzaala mbagala nnyo abajo bayebuza abantu bannayo taata wo gye bali bonna gye bali babiri batemia naye gye nasemba okuyira ku ssimu kyajjuka na etwali eri. Byebyo ne mwesobolera. Naye jajja bange nkutumiddeko nnyo. Jajja bange nkutumiddeko joggwe. Gwe togambwa ko gwe tosobi. Jajja tosobi ya. Jajja. Amanja. Hakubanja. By the way, we yalwala akaseera kano tubadde embulago. Najjukiramu twali tukyali bato nabiswaza naye kambyogere omuntu yenna yenna ali eyo muvubuka ali eyo obiyigireko twali tukyali bato tuli myaka ndowooza nga 12 awo nga bagenda bategeka pichi z'empaka side masuuliite eyo ng'okuyingira mutwalo nga sina yadde 10 kadi jajja yalina nga akasomo atereka sente atereka mutwalo tutundanga amata naye nga aterekamu sente ngenda okubbayo sente ngende mpiki z'empaka nga teziwera amalemu nga kakaaga nefulukuta nengwa ku kyebiri kyebiseera ebyo wamubba obukadde bubiri kyali mu piro ye abanje obukadde bubiri ayi nenkibbanga nja kuletera balansi
nena zileta. Wamuleta? Atena zileta. Wapane mwana kwa soda. Kuinga kwa mtu walo. Katika tulino kuliate. Wasodo wechindazi. Mwagimba. Mpira nakati chichanu miriza. Binabio nabio nabio, by the way, binabio nabio nabio kwa hile jajia wange. Okuwa galo mtu. Omutu wa soro kwa galo mtu manichichimu wakaza. Na ye chibiso chinu miriza. By the way, kwa hile nari yeyo. Chema ina wali nachi waliwa kwa mzadeo, obo mtu yari ya kumi. Na yeo kwa lechini chikulu mirizo vula mbobo na. Omutu wa inzo kwa lechini. Like, no wane sente zitia. Nengo chaya no, lechini tukumutima. Mpira simanyo ngo sala musa sala mukaddo ebiserebyo sente za zari nyinji mitwale ebiri jeddo jimanyi mpira kadi ndo nkwate mitwale ebiri nenji muwa tezisola kujja wechi obo inakwato obukadde ne wenzi mbe nyumba naji sula mu nenji muwa tezisola kwato obukadde bubiri obumuwe abugabire chachi bugula amabati ga chachi anyway jaja ngi nkwagala nyo sango ndo sokola jaja video wandi mulezi nze nina yategeera nze nina yategeera ne yamanya nti aine livubuke waka eri chamu nze nina omuchala eyanyamba twali tumuita jaja roza kuchalo yali muchala mu Rwanda ne buli mwana yali kuchalo kuli atabira kuwa jaja roza taliyo nga jaja roza alonda bijanjalo kuchalo ebijanjalo ebyo nga bwabiyola ye bamuyita kuwewe bijanjalo ebivunze nabitwale uwe nga bamayi byafumba nalya kati jajalo za uwanga najja ebijanjalo ebyo ebivundu nabitwala nabifumba nadire miwogo emiramba najisulamu nadire jobe nayiteekamu nadia kamula inamuteekamu nga buli mwana ava ku bieroke oyina okutukira ke wajajalo zo katogo kati nze atali na muntu yenna inza kumfaako jajja roza yamfukira jajja olwensonga nti nze ate nasiibanga naye nga bwe nsoma ku bieroke nyinza okumala emyezi esatu nga sisomi nga bamanje ekitabo kati nga kitegeeza mu ttaamu nyinza okusomamu olunaku lumu naye nga jajja roza kumpi nsiiba naye obudde bwonna kati jajja roza namusuubizanga ebintu bingi nali mu myaka ndoozanga mukaaga omusanvu munaanaawo namusuubiza nga ndaba jajja roza abonaabona nnyo ku kyalo ng'apakasa kati ng'afuna obudde ne nzirukayo emmanga ng'ova ewaffe n'oddukayo okuva n'ewaffe ewaka n'oddukayo kalina mugamba jajja roza bwe ndikula ngenda kukoera ebintu bingi kubanga nze nalinamu akenkizo nga mu katogo ako kafumba afumbamu n'emino gy'amatooke ng'esatu ena nga mpita naye ng'ate ewaffe twalina nga amatooke nga mangi biki naye nga teweeyagalirawo nga wa jajja roza buli mwana yenna mu abali eyebweru abaliwo abakwira jajja roza mumanyi jajja roza n'ansitula n'atunda emmanga mu kisenyi kye n'agamba nti omwana wa juwanita gwe mmanyi eyanyamba n'ampana wano w'ensula alina okusomako alina okuyiga okuwandiika erinnya lye jajja roza n'atunda ndoza ne bamuwamu emitwalo gyali oba ena jajja roza n'antwala ku beera n'aŋŋamba n'agamba headmaster nti omwana ono alina okusoma n'asasuira ebintu bya mwaka mulamba n'asasuira yunifoomu jajja roza n'angulira engatto mu katale entunda nga sirina n'angulira engatto nga njamba n'entambulako n'enjokya n'enjijjamu ati sinemba nga ngisitudde mu kibiina bandaba naye okumpitwalira abaana nga basolo abalina ku ngatto yali ya white sengajo ya jingura na lindu kana nkuba ichugo nengi uza ne baje kuweka yanga tunatuka kwambala nga tungande mpifu nzo chimanyi ti nze yenga nabera nayo baji nkubira ke mige waka nge baluma nge wakati wali ali mwana nga tunenga bibaina bazadde babaina mama babwao nenga nze njirina nasubiza jajja roza nendoza nti jajja roza bwendi kula alibeerawo jajja roza nasooka okufuna omulimu gw'obwa usigalo okunyingiza Kampala nagenda okuddamu nga jajja roza afudde naye muntu nti nagula emigaati nengula sukaali nengula
ne tukanogula obuntu obali bayita waibooko nabo muntu ali bwalinga bwa bwaberanga mu omuchere bunamungodi jajjaloza ntuuka jajjaloza bamuzise wiki ewedde kati nga bwogamba jajjawo mpuliranga jajjaloza singa wali sina kye nandibadde musaswa na kati singa sinamu malayo nango wange mpira chigana basebo ne banyabo ale singo kuno mateyanku bako nazange emisango nzate we unyabanku bangabo nawe bali nzate yanku bako nzabanku bakusanga kiboko za waya abangu bizanga kiboko za ki nina mwanyira zo yogwenzira ko natuko ganengane katinji yenti amutenti ono mwa mutenti ya jesi kufuka kubuliri ngolo tugamba nti bukyabanku balero kati kanfuka ebweru notanga bano bakoleka no sama no fuka no fuka obura kati kugwayo bakugwayo no sima eka chiwe de no fuka ogenda kuilanga chiwempe cho no chitobeza no kanyabo ebizengere te byakuluma babitanga byava mukunuma abafukubulire mina linge funyu eh banga funyu kati ebyo ngatundura bitundu de nabimanyira zete ngate bimayira budde zete byonu mabanga sister wange kati no nga chikuluma ne kumabivi wano wano byavanga we bintu kati wafukanga notayagala kwanika ushegera kati bwotani kabiri ebitwasula ko nzenno kati gwa olebuka suranga bulunji kati nze nasula nkubirago nga nzabiyezingire byebyayi no kizinga no kiruka no kiruka kati noteka ne kibanga siponji okitegeera ne kibanga sponji kati nofuna obusubi noteka mukutia ne banga piro nogwa ne webikola obugo kati wano mukufuka wano leve yokufuka wabirukanga nga bipya ototu okubako obukubi tubatune kubanga omaze okujjawo kazambi oli avunda vunda daye nakati toyanika kati mubutanika eri wansi ne bikola ebigundi ebi nebitambula biti kati ekirowo oba webase bikwerimbikako bwerimbisa eti ate kati golowooza twerimbisa kati ffe twalinanga somero den light calling balina ekisabe nga webasa tufuna obwo obusubi tuteka kutende twebaka naye ebintu nga webuuza byava bya white biva wansi nebikuyingira buli wamu kati olwedde bakuyita nze kati bwe nalotanga nalotanga nnyo bannange nga sifuse bannange kati ogenda okudda ngulu sawa kumi n'emu owulirira kugundi ku lugi lwa ssenyonga kokokoko n'akuba yalinanga kiboko ya waya ng'akufulumya ebweru jjukira tetwayinanga ngwenzi nayinanga olugoye lumu lwa kapiira lumyufu n'olwa bulaaka ng'akufulumya ebweru n'akuyira amazzi aganyogoga n'ajjayo omunyango omunyango gumanyi n'asooka akumansira omunyango nayoka kuba kiboko za waya kiboko nga nze baatukanga okunkuba nga njawulawo enjawulo aga silivya bakuyise gundi akukube nga nseka nga ngenda bugenzi n'engwa oyo nga tugobagana wankwatira waya musaayi kutulukuka guti kati nze tata wange bakwa yagenda mukama mumuze kisa wakati wayinangawo engeri y'ekiraalo nga mulimu obupasipalam ne bukamyukamyu ng'ozuukuka ne weeyambula ne wevulunga mwenye kwevulunga muti noita mukami na ibe byaite biruma ne wakuyira te mbitiwa bya mama nze kakati oli nga wali mwami mwanyi nga afuna omumwanyi bwati na ate mabwati sabunya kati omumwanyi guluma ategera tante mfuse kubuli kati omumwanyi guluma ate nova kwecho nga mazobi kubebe nagamba sombe paza amazi 10 ate twasatu kawo nze natuka ku level nengamba nempita mama ekiri kuri kodi abe wafe bakibaye nengamba mama mbadde nsaba onnone mama mbadde nsaba ovanga kuba nti babazadde gwe muwala omu nenga ate gwe bakulekera nti ye mwanyoko gwe ogamba nti ono eyandibadde nyamba nga te yakutokya linga nayita mama ne mugamba mama nnona jangu ogenero yenu kati nzanga nakonyumizaako emboozi ne ngamba mama nnona oloya kati ne mugamba mama nnona kati mama ne mugamba mama bwotannona ngenda kwetta
Bwachi senyonga mbonya bonyo kutuka kwecho. Kati no nkubulira nze se, gundi se sebunya va mukuseka. Nze mama wange basebo ne banyabo. Mama wange tafanga wali akyayimiridde. Nze mama wange nwani dentalo zisobola ku kulojja mu dunia muno nze ne bobo ne simba mu. Pozi ngomaze kuita mama wange nayimirirawo. Nze mama wange rwane ntalo. Ne bobanga mbadde nyize ne neba kaninga mama. Mama jja. Misana tuku. Mama yalumba senyunga. Omuntu yankuba emiggo. Yaina ngo mwala nga amukwana nga aliyo bulyanti nga bagambo bazze bazze kulya na ku nkulu bazze kulya na ku nkulu. Aba tudde no mwala nga banyumya ndoza bali mugundi za bwezo kwekwana. Agendo kuira yali musajja nunga wa manyi agendo kuira gwa mu amanya agendo kuira ayibuka agendo nga mugane ngofuse sinyunga ngofuse ngafuse kala. Omuntu omwalu nga atandise okuleta oluoya loya mugundi. Mwanyi naze yalwala. SB4 njia muku tuwalako, ajia kubulida. Naga gambu kwa echiriba chinocho nabu echiti. Kwa bukono yebutani kukula buwebuti. Kukuba namu tebi. Buwebuti. Nze mbani ya senganga mutuwale kwanze tuwala. Tuwale chokola. Mutuwale kwanze tuwala. Omwana omulenzi yankuba. Nebo ya genda kusirana jie Kampala kati nze ya muyamba ni mugulida. Yari ya gunjula. Yari ya gunjula chie. Mbalu etuse kucharuba na abagisu. Kubanga abagisu okujja kucharu. Sinze enze ka. Obo chitaba. Ngogome yuro gubo budodi. Hey. Nova kuwa. Nono utuka paka nga kulwe masaka noda. Kubanga kusigwa abajyo kunkomi yao. Kadodi kazi. Wovuli la yu. Ewa. Omwana womu charu. Omwa kukumune chitundo. Mutuma mairu seto. Tigende wana rongo. Onsabiro omunyu. Nisa nizikida wano nakule nabula ningenda mungenda sura kumutuguwa muyembe. Nabula. Na ina tata wange nga tu by the tuguza mntere dabukulu ntiyade atugunjuda nga ba oyaringa tugira kati nzuru ke wakambo ne kwese sura ku mtugo mwembe na nga batu ka kuchala kudikengo mbako mtugo mwembe ne kwese mu ngendo sura twe musaba nga bilize ekiro nga mpira kintu chikaba wo engeze tuge abantu ba kuchala sabri mba muyingi emu kitundu kati nabuyana. Nziruka ningenda. No, lebi kawali chitizi. Kati oba kubera wafu abasezi batandika sawa. Ndo zekaja ya chitegera ndi shwadi mte ku okudda. Ngamanye ndi anyo. Wali chitizi. Kati ngenda nkonko na wini. Watu ana kadirisa we kati. Kati bakafa kakande. Nkonko na jaji kumbi ali mudira mpira. Yagaba gezo mugulire. Yagana. Yamugamba gezo mugulire. Olimba. Nembu yani roko. Omanyo bango tawa wero. Ate nganza yusizi. Kakati ngenda. Yekana kwa hiyo mkazi ukugu. Kakati ngenda. Oh, mkazi yale mkazi nyo. Ngenda kwa kamuchi yungu. Yateke apetika zindi ngeza muchi yungu. Sebo nya, va muchi yungu changi. Na goba kanya muchi yungu. Na munakiru wa dachi. Wini inga hawe bida. Nganzugula kati nisa mpita mkati nisa neba. Yerana, bacha. Sawa nga kuminanyo. Nategede, odanga yu. Kati finger, fe, wafu kuchari, wafu masezi batanika sawa bidi. Abalogo batandika akuloga ogendo kuzika yega ya bwega ya garibu olifa nja kulya kino. Hey, yega yanga naye omanyi nti walogo yaleta okulya alemera mu nju fewofe bobiri. Fewofe okuloga kwayo kwa open tekuliko gamati naloga encha oba naloga luli oba nalya ddi. Fe Tukunja bantu fewofe twamanyira yo. SB4 Media Tuggussa Enssonga ze muzukuru wakabajja omugese bunya tuitide butizeyo. Ekindese ona ninga katomogereza omukolo ekindese onda kolwa lero bumachagano mama wange omulungi nzikiriza kwe yanjulire nze muzukuru wakabajja ngira na mandu wakabajja jalate babukofa kutumide ko nnyo ne yanzizi akwe bazala pata kya sola kuogera na yakwe bazizza nnyo akasera kano komberedewo amina na ve Dubai kachinina yo computer je nagula yo mzera zinangenze kuchakalamu amina ne ndo se dwairo sirina wawona. Nogula computer yo. Ye kitofu. Kwana linzi kuwadde kuchakala ne oba wagula computer. Nagula mu computer. Ehe wawona. Wega mane nkoma wo ngale uchitanda. Naneze dagala sizina nayo bale kutubererawo. Era kwebaza. Katinda mama ekindese baby nebiri ku social media. Ebyomu usumba wafe, ebyomu imbi wafe, ebibungeeta. Entakera. Yavuddeyo ne yetonda mube yetonze twawuliddemu obufumbo bw'okubiri bwe yetonze.
netonda olw'obufumbo buno obw'okubiri we nayingiramu. Niro mukyala Lukiya Ntale, nkusaba onsaasire, onsonyiwe ensobi gye nakola. Nsaba Mukama Katonda akuwa omutima ogusonyiwa. Sisobola kukaka kubanga okusonyiwa kitwala akaseera, ate sisobola kusuubira nti ogenda kunsonyiwa mbagirawo, kitwala akaseera. Naye nsaba Katonda akuwa ekisa mutima gwo onsonyiwe. Ogamba Judith. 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 Muyimbi wa fe. Judith. Checha tusewo olowooza. Bannayuganda ebalina okusalawo. Bannayuganda ebalina okusalawo. Nti eddiini ekyayina omulamwa oba. Bapasita bakyayina omulamwa oba. Nebuza nti musumba wo musumba wa formula nti tayitu kana ene yetuna na afukamira ku mabiri mulimu basaba ne banyabo nze siwolereza bujingo ngo muntu olokuwa mkwanu gwange siwolereza makula ngo muntu olokuwa mkwanu gwange nebetegeka betegeka kino kyabayingira mu betegeka tebakigwira nga mwe mukola ki bwe mulaba ne ngatuna teka kawuka ndoza mwaka nga kumbiri abiri mugumu biri abiri mwe biri amakanisa gagudde munnabe yeah. Ate nene nyo gagudde munnabe ate nabe nabe gwe tuyita bato eddogo ne Katonda mu kanisa bato eddogo ne Katonda ani asinga. No wete musumba we gundi aloga yes. Wenu tusobola kigamba nti Katonda ya asinga yeah. Ne Katonda tula watu de ne yeroere bijjanku nene nasirika nasika natumya kachaika kamata nanywa ne mukubagana naga kantunulire ebyenena bya Katonda biyisiba mu chachi nga birekana nti mukama mukama kambi tunye kambi we muli naba we mula omukomu hoi na gamba nina services awo mkaga mwami koma wu nina yokusiga mwami kola boti nina oina atendereza oina musanga ngadala moyo eriyo abantu abaya tulobulokozi kulwa manjeri banji banji ochikiriza bisa webera abantu babita batibale batibale ngabaya tulobulokozi Ruoyo gubasubira okubanti ali mu bufumbo obutuufu kubanga emirundi ndowooza 99 ku 10 abakyala ebasinga okugoberera amakanisa ago nenga ekibatutteyo eiza banoonya obufumbo eiza banoonya okufuna empeta oba banoonya okutereeza obufumbo bwa amaka gabo okubeera amalungi kati emirundi egyo ne gyonna nti abazze okugoberera bagenda kuteekamu obwesigwa nga naawe ekikyo kimaze okubambulukuka ne kibambuluka bunnyo ne kibambukira na mawulire bagenda kuteekamu obwesigwa tulagawa olwaleero pasa bujinga ganti nedda nti kino kye mundabamu kya myaka 13 emabeganga mbona abona yali badda kirekeyo nabona lwaki akigumira afe lwaki agumikiza lwaki gwandaba ku TV lwaki gwandaba lwaki andaba ku SB4 lwaki ogumira ekizibwo okutuuka ne kikuyuza ne kikufumita obo ofuse tata mukama tata mukama Yesu mukama munange nalabika antia bananda babatia mukama enju ye yuzika mukama obulishimu chono ne kam mukama kwatendika mukama Nero tutukole chacho. Kwa si ndogonya. Tutukole chacho. Nyabo. O si ndogomye sala. Nenga bo si ndogomeza amwe sala. Oli yeba se alota. Yeba se anyumirwa. Yeba se bambuza bwe yasuze. Kachayo rusika musanze wali na akanywa. Naye gwe bugingo o si ndogomya. Nenga. Ogamati miaka 10 ejo. Nayo bingi. Mwena muri mu kanisa yejo. Mwetunula kuno kwetunula ko. Ekituti kibalagira mwena okuteeka ko smile.
waba wetagisizo kuvunula oyina kuvunuira nenga kuvunuira bwa kusembera to kanngendo andikati sokone nabiona ebyana byayingira nga mbimanyi antia tebyayingira nga mubimanyi ne bible eina wera mikira nti waliwe sawe yokwagana yo kuchaiwa erate wesibanga ku muntu nga kuchai oruddako genda kujja wanu ngambi olinga tulinda bible no soko linde Katonda yakimanya nti mu Bible omu mulimu amaanyi ag'enjawulo ag'ekika ekirijja kikyuse gwe ky'osuubira wadde ng'ogoberera Katonda. Katonda yakimanya nti sitaani awabeera ababiri abasatu sitaani abeerawo era asobola okuyuza endiga za Katonda so okuyuza buli kimu n'asattulula. Kati gwe otadde amaaso go gatadde Katonda ogatadde ku buli kimu kyonna naye nga Katonda tokyamusaba Katonda ovuma muvume ogane Katonda oyina amagezi toyina ekyakundeetesa olukazi luno okunfuukira ekizibu ekyakundeetesa luno okunfuukira ekizibu kiki kalina tuteeka display nga Maama Fina omulogo omusamize wa misambo wekingi tadde wali kubanze kati abo baafuuka bantu bange Siba ogera ko olokubanga neetaga okufuna abantu wange bajjemba janjabe nze abagala bajje wanga batagate mujja ne gwe mwennyini kwekoyera choice yonti bwengenda wano nfuna we kituufu bwengenda ko mchachi bwengenda mchachi nakifuna olwaleero obufumbo bwo osobola ogende wa Judith Babirye nabutereza nga eddogo limukute natukano mu kamera naga nti amusole Tukamete dogo lili amu sinzi zama. Hatani. Luchiyo mmanyi. Mwila buulizi. Bonogu. Tulagawa. Bonogu. Bonogu. Edogo. Edogo terimanyi nyumba ya amanyi. Edogo terimanyi kalina. Edogo terimanyi bizimbe ifanana bitia. Edogo terimanyi biti wabio. Edogo terimanyi mama. Terimanyi edogo ngari ya ingi dawa. Tulibari ingi dewa. Kankujire kuchaju disipabili kuomboza. Disipabili simu kwa nungu wange. Nenga abantu. Judisipabili ye muntu gwemba denka kasa. Nze mubantu abakiriza mudini. Nze Judith Babirye muntu atangamba nga konti Maama Fina akadagala. Nenga bala basobye. Ate baliwa. Wano chaina nze gonkangisa kangisani. Toina. Nze Judith enyimba za kansolingirwa wangi tuunzikira kigwere eno. Naye Judith Babirye soro kusinkana kuba namusinkana ko baranda ni. Ali London. Yes. Akatari Canada. Naye namusinkana ko awonga ngatambula ati nedda wanunga cha yakayingizawo njasa bigoyo oyo konyo oyo omubbi oyo akamuyingizawo ne tusinkana ne Dubai nga bava mu seminar ngera ino oyo bawe sebulimi naye nga tebanne kintu kya Judith kya kigwerawo oli omufere yamukwata omundu gumwe baba namuyiwa basaba ne banyabo nsobola okunenya Judith bwe mara omunenya ne muwumba Judith nze namulaba mwaka gwa bbiri ndoze na bbiri ena Fina twali tukyali ng'asayira enviiri ku Jumbo Plaza walinga omuvuka ali bamuyita Martin nga yatusala enviiri Fina nga Judith Babirye alina mwoyo mwennyini gw'ogamba nti kwanze natulanga walinga bamusala nga ino yo bawe niwo nga yamuvuga yamuleeta ne bayingira n'asala nga tamwagala kulaba kaviiri nga kakomako wano nga akasayira ddala Yesu tayagala nviiri Yesu tayagala bizigo Yesu tayagala atunula nga yeemoola Yesu tayagala muntu aseka Yesu tayagala muntu ayimba Yesu tayagala muntu agendako mu bivulu nga yeekwatira ekintu kye kibabirye n'akiwumba n'akiteeka wali n'atereeza Era nga tusobola gamba nti obuze Judith omulumbi ali omuge Judith oli otya. Era nga newe twatusinkanye musabi naga nti Maafi na kajambo okitegeera. Kati Judith Babirye n'abeera omukyala omufumbo omusiru. Teri kwenyolako. Omufumbo
atambulira Katonda n'obufumbo bwe nga bakatondoza ne babagenda okwegatta basooka kusaba sala. Ayi mukama nyamba, nyamba mukama. Ekikolwa kino kyengendo kiyingiramu kibe kya mukisa bwe kiba si kya mukisa kale kife. Mumbera Judith Babirye atambulira olwo ku mwoyo. Mwoyo gw'atambuliramu wa mateeka. Agenda okulaba abayimbi banne abayimba ennyimba ze zimu eza gospel nga basiba wiivu nga bagenda mbivulu olusajja lumufuukidde oluteeru aga nedda atabuka Yesu agenda abuukawo kapa ekijja kijje Yesu agenda aganye mbadde nakuteeka kwoli yakuuma Judith Babirye avaayo, Judith Babirye atandika okukuba ennyimba ez'amaanyi, Judith Babirye ayawukana niwo n'obugumu obuzibu ennyo, Judith Babirye atandika okunyinira, Judith Babirye atandika okuyimba, Judith Babirye akwatayo. Enviiri asiba. Enviiri asiba. Embaga agenda kwonna azikuba. Ennyimba enju emu bbiri, emizigo ebiri, ogwokusatu gubamu emizigo ebiri gibamu ennyimba za Judith. Oshegera? Nga okusanga ku muzigo kutali nnyimba ezo, okusanga emmotoka etalina nnyimba ezo, okusanga amaka gatalina nnyimba ezo, okusanga kanisa etakuba nnyimba oba toyina mwoyo. Nange waako namisambwa. Ne nziteeka mu mmotoka nga mwoyo. Bwema naagoba omukozi nteekako olwo. Okitegeera? Bwema naasonyiwa. Mwoyo akoli nnyo. Nga tugamba nti Judith Babirye kyakulabirako eriki. Judith Babirye teyafuna kugamba nti asooke yeewemu time. Naye yatandikirawo ebintu bye ate ne bibeera lake. Kati Judith Babirye nadda mu mbeera ey'obuntu. Judith otulaga ddi omusajja? Myaka nga Judith egirwa. Satu gibadde bamaze. Myaka ya. N'ekyo gamba badde taliirarira bbali. Oluyaye lujja lumukwatako oba lumukwatako ku Saturday lumukuba ile eddogole bayita fundu ukululu. Nakatonda tali feya. Ate wayita li feya. Katonda yakola emiddo egikolerawo. Katonda yakola amaanyi agakolerawo. Gwe tujja gagaana kubanga Maama Fina sina kye nakola. Oyine bwavuma okwenkana Maama Fina wandugira omusajja Maama Fina wandugira kino. Maama Fina akola kino sirina. Nze nange nkwata bukwasi n'enkuwa. Musajja amulaze bannange bakyala bannange abali ku SB4 Media. Sooka okyekinga omusajja, sooka omutunuulire. Omusajja ayina haiti asinga oli. Omusajja bw'aseka ogaseka omalirizeeyo. Omusajja bw'atambula. Omusajja MP. Ebintu bya Judith byonna ng'omusajja yabirina. Ekimu kye yali alowooza nga kirimu ono. Alabika ne mu kusaba yateekangamu omusajja ekikula ky'ayagala. Kama n'amuleeta. Yateekangamu ekikula ki? Wadde mukama waddamu essaala z'abantu. Eziriwa. Kati zimukolera. Omusajja ajja nga yazze kukomya Judith. Completely and yoluso. Ajanga zenge ekiteega nga bwe nakusindikira ekiteega. N'ekigala kiteega gogenda mu America mukitundu bwekiti olumbagana omuntu wati omubonyebonye. N'abaana empaka libaliva mu nsi muno nga tebafunye mirembe. Omusajja ajemu Judith ebigambo gwe twali tetumanyi nti Judith asemererwa. Bannanga omuntu n'omwagala. Bannanga omuntu no. Bannanga. Bannanga wazo. SB. Era nze siba ngamba abantu bange wanuza nze omuntu gwempa obudde ye muntu owalava alugabba. Nga gwoze ne laavu. Ologa mukyala wo, ologa mwami wo. Nkuwa eddakiika zange 10 n'onyonyola n'ogwa peeni. Era bw'olaba kigaanye ku nze kite. Omuntu ow'okubiri gwempa obudde muntu anoonya omwana. Nti omuntu waabula omwana abanga mufu eyafa. Gwe ne bw'okola ebifaanana bitya ne bw'okubaganya ne bw'osi ne bw'eweemola oba mugumba nga tolina ky'oli. Bw'olaba kigaanye ewange kite.
Okishagira no muntu gwesobola kuwatta imuntu obwavu bonzita. Yabuganya okoze atengo ole mukozi. Wo ngokola. Kwatu jja kujama fino neyo bugaga ngatoyina mulimo. Okera kwebaka. Na ye love ya sebulime. Yali love ngogiraba anti love eno ya kibbi. Love ena ze omubbi ono. Eh? Eh? Yeteze. Yeteze neyetegera ku Judith. Namukulamu buli kimu kyonna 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 kyetaagisa okubeera omulokole, namukulamu buli kintu kyonna kyonna kimwetaagisa okugenda n'abantu ne bawulira, namukulamu buli kimu kyonna n'ayokaga nti eraavu ya Judith ne Sebulime n'okwefumbirwa kwe, kubanze bampaka ne saagenda n'okwefumbirwa kwe n'obufumbo bwe bwonna nga bwe baabutambuza tebwaweza mwaka. Tebaweza mwaka. Kwa gwe mwaka je miezi je byagaira maze chenzi kwa na sangira Judith kukisawe eh emga ya Judith ngo onyirira bambi nganyira koze tama katwa mulabi ha alinga sima Michael Jackson nice. Anyway, SB4 Media Tuggussa Enssonga program tujitegere bulungi tuli ku mchala Judith Babirye yamuguddako mwabiwulide byogedevde ne yetonda Neye tondera ensi yonna, neye tonda bamu followinga, neye tonda abaana beyawe chokula birako. Bwobanga mukyala gwanda ba mu kamera. Oyina omwami wo omaze na emyaka, wetaaga omwami wo sigaye na ebbanga lyonna. Tokiwanga gap mutandikirewo. Manya walemedde owa Judith ate owo bwoba n'amutwa atojja kuyola. Bobango ino musajja gobbye manje inagamba manje namugalo nira kuba kati naye abana bamuhiribya ara katongole mukadde manje rajja kufubutuka yeyo mu mutye manje ri lwakuba tayagala manje ri ene tomanya abana kwebali ti manje ri kati achali kuseka omwana akuwana utajukira nti katongole wamuzalira n'abalongo era abaye nacho abala. Bwobango kyalina ngofunye omusajjawo oba omusanze n'omukazi amaze n'emyaka ana mu etaano oba ataano tebikwatangako. Tebikwatangako mumujjeeko butengerera kubanga obusiriwe sigwe yabuleeta omukube wali dadadadada. Bwe kiba kisobose n'abaana obamubbeko. Obaleete. Obaleete. Gwe gwe babayita maama oli omukazi wamuyita kikazi. Ate nga kisoboka. Bwe kibanga kisobose okumubbako n'ebyobugagga byonna nabyo bibbi. Omusajja w'omuzinze n'ebyobugagga byemu yes. Bw'oba olemereddwa okukontrolinga ani waba alemereddwa okukontrolinga SB4. Kitegeeza ne mu future taliiyo. Mukazi gwandaba ali ku SB4 Media. Toddangamu okukozesa obusiru n'obujega nti weetonderemu jjagu wajjako omusajja. Mukazi gwe ali ku SB4 Media. Nkuwoninga. Togezanga kukozesa obusiru bwo. N'olw'okuba bakuloze obeerangako akategera kubanga eddawo lino lwali genda okukwata omuntu. Asooka neyeenyamu naga nga ninga omulalu. Ng'olaba owuguka. Togezaako okubira mujja we essimu oba okuweereza. Ekintu kyonna nti munnange nsaba onsonyi olw'okwagalira omwami wo. Namanya kye kiri kyonna kyonna lukiya nti kyakuluma. Namanya kyonna kyonna kye kiri nti kyakunyiiza. Na kitegeeza mu bulamu mba nina kwongera mu bwongezi bwe kiba kyetaagisiza kukuloga n'enkutta nkutta kwegamba oyina kikumire muli tolina kifulumya ye lwaki weetonda wakera ku makyo omutwala ng'omanyi nti ofunye musajjawo era ne babagatta ne mugattibwa ali empeta n'ogamba nnakutunulira nga ye ggwe. Yeah. Nakulaba nga Yesu ng'akunsindika n'akumpa mu bubaka. Yesu n'agamba nti Judith omusajja wuuyo. The same time oweebula Katonda. Katonda gwagamba nti Katonda yamukuwa. Ate gw'oweebula ogamba nti ate mu nsonyi we Katonda yangambye nzire mu nsabe neetonde. Katonda alina byayogala n'abyejjusa. Katonda akugamba kino yejjusa. Naye ogambye nti Katonda obadde naye ng'osaba. N'akugamba nti Judith ddamu weetonde. Naye ate ku mbaga abalina obutambi mutandikwa bujjayo. Ku mbaga nga nti Katonda yamugambye nti Sebulime
Nti sebulume na mwita. Kuhise miunde mika. Nti katunda ya kunkuwa siza. Nti nsobolo kukuma. Tena wosobolo kunkuma. Katu nasabe na ingide mkusaba kwenaku. Muka. Sazono yetu onda. Netu sikane Judisi ndoza. Tukende yu jali tumusabide. Wetu onda chi. Wetu onda chi. Chitegeza. Odi dekatono mutade ne competition ni nani? Nafe. Namwe. Nae mwoli. Nafe. Tewali nsonga lwachi wetu onda. Kubanga chitegeza wetu kidoku wetu onda. Bio isemu binji nyo. Ebi kuyensi ne kugunda. Olwana ganya n'olwana gana nolo nechigana. Nengo ina Bible ngogatibu na kusaba. Osiba no kusi. Kati zima fino na ngamba diti ngenda kusenduire sale kukole chamu. Bwechiba ngabantu abasula ne Katonda. Ngaba musaba abasula ne Katonda baka togaya na bwena bagenda ko muguru. Manje ya gena muguru. Na bagenda muguru. Na ye. Na muze busoga. Anzijukiza. Edda nyonyuza itangana no muze. Abayi Museveni, bayi Museveni. Kati na fe watu ita mbanga tuita batu sibula nga Museveni abana aba. Ebi ebi. Na batu limbanga ruya genda muguru. Ebi ebi. Basebo ne banyabo tubiyogera. Fatu bane tusomesa. Nti waliwo embera jo tukamu no gama nti mbutufu eddogolina amanja. Luchia ya mugamba. Mchala Judith Babirye. Wajange wange. Wajanga mfidwa sezara wange. Judith Babirye ni nkula bangobuza kubana bange. Era ni nkula bangobuza kumwami wange. Nendoza nituwa kwa mwamuliba member pali ya mentira mwamuliba mkwano. Judith Babirye omusajja wange muleke. Muleke. Ya kola aksoni ye. Ya ganzo msajja wange mwagala. Sibi nebiono, bano nebafuna bakaba sumba, nebafuna bakaba ni, simayi bakaba bishopu, basabe, basundule sale gende wali ebwa isi. Hila kwa lakosi wati? Sibi ebio, ya sara unagati katinze kamuise mchinansi, maleko na hii. Judith Babirye nga mchala mulongo, nuya gala salongo. Kizira inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna ngoli mulongo noyagala salongo oba kuchitawo nga nakulogedde mu balongo abo oddamu okutegeera kitegeza bamuita mu balongo nanzi banfunya mbo kirongo muwalere mulumbe mwanyina mwa tukagwe neddala abo nebonasi kinakole ki nabagamba mwenti omuntu ebisale bisinga fe tutunkane betuwonya Ate olusi ffe betuloga tetutuuka nabo. Ate ababajjanja be batunka nabo babeera balala. Naye otunka ne gwowonya ng'akalogo kaali katono nnyo bwe kati. Naye SB4 n'otukana okubanga tukyasula na makaago gano bwe gati nga ozunga kulaba ng'owonya omuntu omu. Ng'oyagala kuwonya muntu oyo okole emmira ku ngolaba ekimuliko kinene nnyo. Mulimu baba babikola batalina misango. Nga yita ina tamaina muddo tamaina kula tabitegeera na kone nga iba amuluga ni amuluga. Ne waliwo omuntu gwe baloga. Na omulade ono omuyita nga ne gundi bakuloga. Kuti walaba nti okola nsobi. Ne nga tasobola kukimanya. Ng'omuntu ayinza n'okuba akolagana n'abasawo. Nga buli musawo gwawukana naye eyakwanaye mu bubi. Nga sinze mafini. Nga buli musawo gwakwatagana nti amukoleko. Mujajja yambuloke nga twayokana naye mu bubi. Nafuna omusawo nga wamanyi bamutenda nti wamanyi twayokana naye mu bubi. Nafuna Maama Fina ng'ekyo kirondoola. Nti tojja kufuna akuwonya. Nekikubeerako. N'omwana utalifuna amuwonya. N'abazzukulu. Tebalifuna abawonya. Kalina okwoleeta ogunankani gwe n'okubewa Maama Fina n'attunka. Nwekala kuhonyeze muna kubiri. Satu tano. Na mwasada zanga. Weekend. Rota muze mu message na Atabuka. Nzabo siba damu tibama hile na budi. Siku damu. Nzachuku kachisa nga che manche nkoze checho. Saga la kuleka na njaka kola chintu chobo ichiri telera. Nebaza. Kwa yankubira. Mna gane mami. Nenitogira. Nzasante zanga nzirina. Nzamu gamba nkoleko. Natanzira. Nengamba wabata kudamu. Suwaka wecheki. Nzizira. Bwenda
nange chitu chigenda kumbuze mirembe nonga ningenda kutunka ntuko kubanga nange kati huyo nonya njaga kuzala yo mwana eh hey. Hey. Chiro saa 5 olimwe so good na akate saa 5 obosha anonya akagere allo mami mami webase ne mami ze mami ze katonsaze wonze mfe mami ne mka nange soko ndike nabire becha nga kukiriza abana bebwe rute bampumuzza aba omulade webulengo omuleka waino ja ne wetolola ne abebweru wagamba omwaka guno tu kati byo kuzala ninge yabisibudi ate munna nazala wa bitundu Mbade nga kwa gawa ntutuzari nangaba Obanga wa polisi Mekuwa noja fejiri Hei, bali ya mie zebili ya mie ze Nene lubala aswaze kukubantu waba Yaba swazada Lubala kuswali zangu tibi inji Baveba tuetonde Echisoka erinya Kasai otu kango bado itade mmosizi wali Nerivayo nerigenda mutaka Nerivayo nerigine tana Oh, I remember to attend the but then you Mama Fina mweli pako musobola. Tude kumboze eri. Ah ah. Aba chano nyaka kono. Ugesi mwevuga. Tokonde kiganje. Bana bakazi na bana basajja mpira ma. Je bukerera. Buka ndokela ngo de kubye mugo. Katata buka ndokela nga munyivu muzivu. Tunabera kubala. Bibi bantama. Kati bimalizi. Ezimbaye nkujake nkujake simba nenjuta nkugambe oba mukam oliedoboza oliedoboza oliwulira abana bebweru mwana wewe runga baddalo gabbawe ngatanna mulaba ngabadde ayagala omusajja we avelya ji kale chikafuo tusoba kufuna tulowa dito enga alo ndeka mukali pa mweda chika kati bafuka baganda bange nzira balade bebweru wafuka era mwenda bangongambe kigamu nga sijja kuddamu nga chinyize sikuddamu kugamba we soka we setting we bake we obuli anga kuweza mami saba kunsonywa tempa nene atato tomunenya tebaina bantu banyo bakogera nabo oluso omusajja gwabade ne gwayogera ne ya muchaye oluso omuchara gwabade ne gwayogera ne ya muchaye atene kumulimu afunye bizibo rusi bamugobye kugamba nga gogwa ayagala mugena esa wezu jukira time tatujigatta Basi sawa zino bebasi. Nobadi mukunonya mwana oli yako. Aha, tunabanda afatandika tugaenti yakanda be. Akaechi kadde. Wote twagala buno batunyiga mbunyizi. Ntio muntu ba mkwate bamuteke mwejja. Twagala abana betuzadde atukoze echi. Bana emwe wala. Aye, munso. Koyagala mbozi. Munsonge eyo. Nino mubazi omulungi. Alo. Kitanda we kibufunanga mu kuonyenyegenyo bache kutuse. Kya kitaba kibaji. Sina tabu na ichitanda chenye genya chitia. Teri chukweba. Soko linde. Hivyo nyo chukwena kuda tupiso mesi. Ichitanda. Kwa manji process yeyo. Omwana. Akuteka wantu wa mubu yewa. Tula kano. Hei. Utu nadaru banyo kumbo zeyo. Otunonya muchi. Okutawa anya ababazi. Hei. Muchifako. Chira zino kumi. Zibanga chiro tano. Akuwa ulanga tusona kumenya kitana noba noba we basokaswa bulanga kabera ka eh olabanga abali ku kinene basebe ni banyabo SB4 wange de no no nina time ye we de tutale wali eri ne wali wo olowe yangu bila nangamba SB4 nkwe gairi de mama ganyi sente zange njagala nkoleko ngena kuwa bale kyensa baba rwadi sokwe makamari mami omuntu ali yunga sente aganda ku percent mu mutwe wa mami sikukola echo chifu Sidi konekita. Echo chifune SB4 nonya nambulwa. Na bagambe bintu bibiri. Bobo yagadde Mama Fina, esimu za Mama Fina ezo kumwanjo ngenda zikuwa. Esimu ezo ku WhatsApp twogerezeganya na maloboozi. Voice note. Wali wakuweze dobozi no olwawo kumuddamu naga Mama Fina ze yanera bila. Ne olusinga n'ensonga za zikuwa de ziri ku meza ye uzikolako. Wali wakuweza nga yagala omwanu kule no olwawo muddamu nemba nja kuddamu. Kati ebintu ebyo wole benga sikuddamu atisi wefirize ogule kadi okube okubedirect ogame mukyala Maria ati mama mami munonya mbuze okubire rozeti mami munonya mbuze obo kiraba basobola okungamba mangu ensonga bwe beranga eri agent
Ekirawo balina gwotuma gwe kakasa mutume ebulenga. Bulenga mitiana road, uve busegana otuke bulenga, ababoda bulenga manya wa mafina, mutuma gaini jagara mugende wa mafina. Munoweze simu entufu, bajikuwa abe wange. Tono ya kufacebooku. Tuyogea na mtu kufacebooku, waluo kati abapanzi mbo ya galaroni, simanye yoku zimba, simanye yama somero, simanye ya chiba kutifana hivi yange, babi gase gase, batadeka ama sente, sima mafina. Mama Fina yambo mtu kwa ya gade, Mama Fina yambo mtu kwa simi, Mama Fina janjaba, abantu bokuva kumane mpaka. Ulesane nenezi janjaba wa wano. Bobo kubie simu zangi, bobo weze dobo za, ati sifubanyo wezeke dobo zingali mu. Walime kuweza marobo zi kumi. Kati kwa sasa la mwembe la abantu chukumi, nga mweza haba marobo zi atano atano. Ngenda bako la kodi. So tuwekereze kubude. Atu sembayo programu yoma na kugutuwa koze. Wafuna upoze wa kumutuwe na akuma wu. Mm. Walo muganda wa form. By the way, abasi ngobu jibadu nya likes na daku TikTok. Mm. Ovili ya video na kamba SB4 ya panze. Osimanga na pango mwana. Ne yesure daru. Mbuna mu kumi yao. Nea tuma nyaba so, bantumu wa TikTok na mgena tutama. Mm. Walo wa kuwa to mwana, walo mwana guwa kuwa tangali mchiyumba. Hey. Nasa. Nti bapanze kati omutufu tuli mutegeera tutya. Alamu bino bye mwogera bi gida kulemesa bannamwe ate. Kulemesa abantu bayamba bannangi. So, okiraba? Ejana bya katambia ko munonyeze namba yo mwana oyo. Sija mwogera wano ne munonyeze. Kati esawa zino SB4. Ne obato zimuwadde. Mm. Si mwalia. Kokuba. Ne obato zimuwadde si mwalia. SB4 kati ali nsi yonna. Ensine yabe mkubi ya sokola ya chiduka chadi waya nobeera awo. Nobeera awo. Mbadde nsaba amanya namba y'omwana oyo yavuddeyo n'agamba nti yabadde stanti mbera bajimpe muwereze ku baana abalina ku bizibu kuba yagambye abaana be bakaba simanga tupanga zi stanti abaana be bakaba mwana kigwalo gye Dubai programu yandetedde kali nafuna abaana abalina obuzibu ku bwongo baana nga batano. Mm. Bampe namba mba mu forwardingire olete ko bamusindireko hey, mama Fina yaba wona abo so tubere mbanaye tureme ato oku kongera bannaffe kononera bannaffe nze muzukuru wa kabajja omuge esimu ku screen oku kwezi esimu sokeri 0782951721 ne ndala 0772459968 esimu za mama Fina ne ku screen oku kwezi zobo okozisa zokka abeyo okutambula eyatero sirina esimu yange echa masiji gaba mpoza abe Canada tugenda kujja Eddie wafunye visa ya Canada. Omanyira ine eri ku visa ya Canada gwe. Eyange mwere yote muli wantu mugenda ne Rosette kivula bawunye. Ba booking ojifuna. Tulina kugenda. Mna mire mpeke. Ato gwe mpeke gwa mukisa kufuna nga bino byofuna. Buli kimu kigenda. Ebya visa biine enja bulu muntu agala ogende bweru. Omukisa gwa visa gwa enja bulu sigwego. Omuntu wo mukisa. Osoro kusola no muntu myaka 5. Na bakitwala ku COVID na bakera nga yali nanga gotoina no ogenda no fuluma tumukisa we ogulipa service no fuluma no tama no ogenda na yo omuntu ke Dubai ne kuocha ne obunyo ko vina bukutta ne webowa no mulade na rwala no yagala okudda katocha asobola no bera yo watambula weka no no sirana nenga kaso ino mukisago kuba kuba munji nyo kaso nyirira ama tugenda kujja Canada. SB4 Media Tuggussa Enssonga. Subscribe program wenu. Ebademo ibe kuiga bingi. No nyamu chocho yagalo kuiga mchobo igamu. Ebita kukwata kubireke. Bireke abalala biba jabba yamba. Bisule kubanga gocho ize. Ate chilala. No mlacha joko pamu. Chilala. Ola nye chenjize mu. Ntugwewe na wenanga. Wababa wa munno. Tuena kwa yotu ndode wabako musajja. Tosobola kumwetondera ate twali kumwetondera senga kibadde kisoboka government etekewo koti ngomuntu wetu nda kubanga oli obo mwongera busungu oli obo mwongera busungu kati kijjewo onaku lwabera naye kijjewo emendu gye webaka naye kijjewo omwana gwa muzaalamu kijjewo ki kijjewo peini eri mbani na kumwongera kati Judith wabire senga ade mugezi kujja mundogere da sebulime completele lukiya akomere ddala babiri abeno musajja Neka kitegeeza luki ya kuwangudde akiriza musamize no mulokole obulokole bule mwalokoke na mutima gwe tulemo okulokoka lokubuli ayimba bulungi tulemo okulokoka lokubuli abulira bulungi enji tulemo okulokoka olebe bigambe betulira oba betuba ku TV tusoke iyo obugizi no bwira wanenji no rede no mulokole na wanu basobola kujja nimba sabira
Ni gwe sobo kuwa ni mukazi wo ndaba kakaziko. Hallelujah. Kani. Yo yo mwesiga. Yo yo mwesiga. Amulire njiri. Njiri. Nanga ngaro mu plate de kakubeko abo njiri. Okay, mbadde gamba tulokoke ku mutima. Wawa kokiriza kiriza na mutima gwo. Tremo kulokoka olwo mu yeye gwa abantu betuwire nyimba zituwira. Picking up your gala, maybe a mokulokola, local na mutima go. Zamazukuru waka wajia omge sebunya, sema anda Patrick akoza ku kamera. Mulaba, inakuzi oh, nyugaa nyiridde. Sente weri. Ngo nyiridde. Ope mkofira, jidja wajia. T-shirt ze Dubai zinabwe zifana nyamu mtu. Wanga ina senti, nuwaba taina. Zabeyi, zabeyi. Ama bena bulunji welaba. SB4 Media, Tuggussa Enssonga.